Ate ye mwatu omukulu Bobi Wine yavaayo n'abagamba nti mujja kukiwulira abantu bali balooza bali mu byakusaaga ate tibwabula n'avaayo n'abagamba nti musekiwalenga future yammwe era mwatu wenjogerera essaawa zino omu ku bakulira abavubuka ba NRM omukulu asatira lwa kubula ssente za bupangisa ate ku mukutu gwa PROJOURN Media kugamba gwe n'agyosinziira okubanga ate kuli ne gamba gwe osooka nga n'osubscribinga ate wabomaze video n'ojiwulira paka lwegwako oluno yuwawo endowooza yo awo mu comment section Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Oman yes yona gye musinziira mbagamba muli big nnyo mwebale kubanga ate ku mukutu kwe muli ate mwatu omukulu akulira abavubuka ba NRM asatira alwa kubulwa ate musimbi ogupangisa ono asobeddwa eka ne mu kibira Galandi Road ate mwatu bwe yamusibiddeyo n'amuleka ebweru ennyumba bagitaddeko kufulu era mwatu kigambibwa okuba nti omukulu ono amaze bbanga ng'agezaako okutuukirira Secretariat ya NRM bagezeeko okubaako engeri gye bamutaasamu babeko engeri gye bamuyambamu financially naye ng'ate mwatu talina n'omu gw'akwasa era mu mbeera eyo omukulu ono yalemererwa okusasula ssente ez'obupangisa okumala omwaka mulamba era embeera eyo yamuleetedde okuba nga essaawa zino tasobola na kweyagalamu yadde yadde dena katono ngera ennyumba ate mwatu baji mugobyemo ate nga talina wakutandikira ebintu nga bino mwatu ate ababiraba nabo batuka ne beebuuza ne bagamba nti ki ekyabatwala mu kibiina kye bamanyi nti ate mwatu abakiryamu bantu bamu na bamu olaba omukulu kati essaawa zino bamugobye mu nnyumba naye ng'ate teri n'omu ayinza kuba ng'ate amukwatirako naye nga ffe tugamba tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga, commentinga era subscribinga.